n'abayigirizwa ekkumi n'omu ne bagenda Galilaya ku lusozi Yesu gye yabalagira. Bwe bamulaba ne bamusinza, naye abalala ne babuusabuusa. Yesu n'ajja n'ayogera nabo n'agamba nti, "Mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Kale mugende mufuule amawanga gonna abayigirizwa, nga mubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu, nga mubayigiriza okukwata byonna bye nnaabalagira mmwe. Era laba, nze ndi wamu nammwe ennaku zonna okutuusa emirembe gino lwe giriggwaawo."